muyezi gango ino mukisago obo mazuguze motoka obuze taka byona biwaluwe goma ngo bituse ko biraba kati ngo chabikola kitegeza Kapale Uganda mie tibage na kudamukula bako I comedy wo adinze nga koma Uganda nze nkole chika ti ale baba de bagando kumpo obutwaluwe yanjole bina awo nalina wentu dengendo kuli akabina kambu makumbo mia akayodde se akatwala Kapale bagambye chiku nga oyingira awo awo abazungu bagambye chi bakubuziza chi muna abazungu baba antia kuti uzurunda bakoneruli yewe naite Boston abazungu runda babanda baba oba nina mukisa oba nina bajjajjo bali nalubalo bakatunda simenchi kitufu nza abazungu bunda ba bube nyini batan ku kankana ugenda ku muzungu atandika sir you welcome you na convention problem enter tiba kuona na mwini tiba tunula kufiza ya kwe ok zizi kwa jima ibuwe fana nata wanyanga ku kuli ha kuli ya mazima tiba sumu mbira baku YouTube ha wala mama angi ni mwini kabancha tiba sumu Kapale tomu ya baba sima hiru zungu alani sima hiru oru medik oru ngeleza uliriza oru uli ne oru medical omusajja ali ebigambo notandika okuwoza padoni mi kamu autu kamu akeini kati omusajja aba chairman owa TikTok nga gamba suzeri ne ngambo babadde banange nsanyuse nnyo nga ndaba Kapale wango oli mwame finye gwe nakuba oluseke nze nategedde kubanga kali akayimba gwa kayimba sente twaga Jagalo sigalo anombuza ngo ndagiye ngenda kubera we uwo mpako adulesi sala niko kuseka naduka na agena noka katungu katakati yagala mbere ta ku tweet kadi sto bali we batone mwe bali abalunji abasobola kuyamba muzanya abantu bali nyabakaga eno Kapale kala bamwa hizo kwandiza shuza yo mwezi na maana kuduka ko bali kala abantu kale mulimu abalunji ennyo kala omukisa kale walongo omukazi waita juli za wedde yampa de dole 10 ngenda ziti makati atoyo takusubiza na atakuwa yakwa dedo anu juri za wedo wange gwe mgaga wange wali wano ya CRUZ na ava anda we vona ndi ali mkuna kafiri wali mwenye na musi asa sunde wa mu buli ku rwata rwata balu na bimu 90 abantu kusaidira mu bale bamu wa yabana Uganda byo kone mva ne tu na pia achi mayisinza amazi byo mtu wacha alicha kola mkwa nune kadira mu byo kwa ino tu nze kan kubulire Kapale nsanyu namba dance ya ku WhatsApp yone ne nkula bati wano Kapale nsanyu sengo inzo man nzo ine mtu mbyo wangamba mana biwado icha mwana ne Kapale mwana katonda yebale mwana yakutadde ateka tikwe chenkula byeko osanyuse byaddala ne waluba na bifula basanyuse byechi yaye Kapale nsanyuse nenga mutima yagala kaba musawo yanzi banaloge mbwanga nji kati mutabali wo Kapale omuleke dani mama wo mwana yali agenze Saudi kukola ngoma yibi naamala okukola naafuna ku sente omwana yamubba nga nakamusasu ya ttaamu bbiri naamutwala alina ne gwe yali naamubbayo kati n'abatwala baya balekera ate namala naddayo ngaba omwana wange wamubba ate nomanabuli gye yali bamugamba buli kaseero anti omanyi omuntu bwabeere bulaayo eno esa abaana ewaka embwa zikulimba
buli kaseera omuntu kwolekedde omwana akukubba omwana mize jiiko omwana mize jambia kati mukazi watokyeyo gabane omwana wange tobuuza na kubuuza omwana amize ate ekiti ogenda bugenzi ku sendiweevu tukoze tutya omwana amize ate ekitiyo sente meka tesene ng'oweereza nga bakugamba kakati obusawo agaa yakipamye okumukundi mu lubuto ende ebirala wasuzeiwaneno nasuze kwayiwo wano ndi kwayiwo eno kaxasio kumpi nyo ekimbibiri wakubeera ku yuna mutawuni wali kale siaki ekiri ekiwanvu yuna tenabaawo yuna eggwa leero eggwa leero ndeleero lweggwa yana kumeka ebira yana kusatu naye muganda wange okubya akaji anko kapsi neka dolaba nzi okugamba abantu kino ekinda wange ALLANCRUZ nze nakajja mu America emirundi ebiri ejanga wano nga nzirayo beewuunya nabagamba omufiriko ono ajja waddayo ngaate yeeyita ki kuba abantu abasikatandika n'ofukamira n'ettaka nakoganza okudda e Uganda batwala muzimu nzajja nati okum janati angambye Kapale ngenda muzalira inde ko malo ba na kasene ngene banvume vumire wanjukira gamangu ba basumulo balanga nemu bala bi yanye awo ndali inde mu katono bambi pale wange bambi abantu basa sente Kapale omanyi ni mbalalina alano Kampala kugero yali yala anyi nziba nanyi ko munayi kwanda mutu bina boyomba naye nga muli mukwevuma komanyo nga mananka ni ena jana tan kalinga nombuza nati nange nsanze bamuvuma manaye nange ningamba kamuvuma mbe na Uganda bado bakola kati ne bwe bakuna chuchu sizambulamu instead of abuze Kapale wachikozo obulamu wabuchikozo takati ate batanga kola chi bakunyiga buchi bunyiga batanga kunyiga bunyiza kati chi chinuma ALLANCRUZ zo manyi na kuyange interview bank twanya ya fevinga tabili ku kamera nze namba aba na Uganda omanyi ALLANCRUZ abago simanyi kali tulinga ba yeye atukolimira wa ngenda ku hotel na design tuno genda kusoko flowers zino zili abadaga mambu yuna mbuyuna nantu tebazze simanyi wiki wamacha abadaga yuva buli kasera abantu balina okubaawo kati yuna kankugereza eringa bolaba Gogo trade share Gogo trade share Gogo abave Kenya chinga cha busubuzi bayino kati yabimanyi si shombu nokola nezebwa ise nogena ngolanga akana emoje atuina abayibya bichimanyi dwachi mu na Uganda ino bawo era muli ngozi ngabo bako abechawa na Uganda bana era bolaba abantu abamu abatajjaka ninga doni zera yakwo because ya tashobola kulinya yo nabalala na ye ja muli mabamu ngabo banyiga sakala kwela mana niza bageja mulimu abamunga baze kugeya atula wali natan ko oyanyimye ayamba dibichi noyo mani mbamu abandikapa nga bantu bajja yuna te salambu baganye kujja tawoyo yabyogedde kireka na salama gambo na bikole byo Kapale sikulabeka mi sanze nabo yogedde sachi yansanze na ngamba kulaba ku papa akamba omwana asambi nga akuwa obutwa wanji sikulabe yange bwe nkulabira e Kampala nga naga omwana asambi nga oli musiru ngodda kukola ki ngamba munange nange n'ekirowoozo ekyo naye nkuŋŋambye bwoto kaneeyongereyo ŋŋende Mexico mbeereeyo eeaka Mexico nyenkyatambula America kati yenkyaa ŋŋende Texas imanya ŋŋende gundi e Chicago nkyatambula nkyafunyeko ew'omukazi w'ogenda ogira ng'obeera
nakwanya ekizungu n'eki kyantawanya ekisinda nakikwanidde ku nnyonyi na kirungi ne sina luzungu nanya nandwe lija kirya naye luzungu lunsumbu wa wakigambye eki ekizungu kyange ndabye ne ndagira bye manyene nga tonze njina mu America nze keno nze njina mu America ne ekizungu kya to jena yingide mu ekizungu ne kimatire nga tune kyategere ne ekizungu kyogera luji wasose kigamba ha kuba obikube cyo cyeke cyagara ni nashigambe chambuze nga to that next guy that shoe did with the lion so what the lion foot is nishinga yeah kati nchai boy na uzunguru ina ompereza ako kigambe boda boda mno kisanga ye come on baby love you ha abazungu bano bomugambira wa kamulaba yizo kulisa amatako alabira da absolu kati babigamba bana Uganda nga wakamukwa na kuma I love you na kubira mafinyo msanyo ya neba nano ngamba kamulaba chano eh wede za gendo kuwa wewe kigambe kanadina nze akajja bizoli dina nze nino chikula nale ni ala tenga mu oye nkolai kawa ngabonjo ufumbogera dayo sokokole onagi yinde bitawana ne ogera kungo namulindo amulabiyeko ine case buli ayingira ngoli mupyanga bakuteka kamera bagala interview batudde wali ku mulyango kwenye ne seguya kuya naye yingidde dda ekiri wali tv baziteze wali yagwe kwenye guno mwako kujja iyo yingire yuna nabengeje tugira kanma kamalo gendo kunaba kutugende kugundi naye ngenda kujja mu inbox yo nkuwe interview nkubulira ebintu sagala bikuwera kula ebwa basinga bajja kubba kafuko ono pita ono boss wa sirika nyamba toyogera watagane kati njja kubulira ebintu bingi jangu mu inbox tire interview nkuwe interview ogenda kakasa zibu abantu batabu kale ngenda kujja ku WhatsApp yale ya wano echali ko namba yange yasigadde ku roaming ne bwo jiri yasigadde ne airtime ngo yingide nayo ku simu simu yesigala kera aliye Uganda bila kabaga alimba simu yonge ita abantu balina amalo ne era tigaba malo nya kapale wange sebo bela mu America tabera mu America baba yoga kolanga ne gundi olabika weddirange gundi obweddira senene bakajubisa kan zende musanyu fori mu amere komanya ya febe kulandi sitaka pale kiria komanya ya febe kulandi sita muganda wange yoga mbimanyi bulungi kwa massive interview kwa ALLANCRUZ ku page yo uyige nseno bantu bayina ali kunonga bine bibigambe bisagamba ngangendo kuna bofuna visa yo toyo gwemanya sibuli mtu mtu afuna nze ndaliye ngangezo chima visa yange bayina visa omusajjo omukulu yajjanga ina empa judo bayaji yali taka pick up kalamba ngaina baka statement ngabi satu ngaina mataka abamerika bamugamba bombo tade mkachicha pwe akade mgoba yada ero msaja na msaja kwetu ga nanga mamtaba ni ochikozo otya ama mzee wata poloti emo jimpe nkulagiza agenda akaba ensamja kukajipa ma pia wakajia wa akataba akapya wakajja wanga akatabo kitwase mukaka bakali kakadde ngakanga nkalinga nga kide eche echa 1900 waliwo mukwandu kwanga li Boston yeyo sija mbambi yao yaita ku yera yava ku gundi ya Ibrahim Kasa ku TV nkaba maziga naka akapali mugulide na weleze mtwala 5 ningula akatabo nzira sagula abamberedde munyama tubanjagala ateze kirunche nnalani
kobe mikwana emyabo nze muna abantu abanjagala teka balinga 22 pasobola okunyamba nze abanaku bavuma kola mangu ofune wo sula kuba ntukirawo ane America ewokomcha mwamedi waberubuze ukusula ngasira wanji nekati kujja ko olisanga era kujja kusanga mazo okufuna wembera kujja kusuza bulungi nnyo kibwa okukola bana muyiye bomuveyo kubanga Uganda YouTube kati Flavia yakola sene nnyo kubanga abala babanji nebo yali apostinga nga bibatono nkola live nga mbera ko nabantu nga kubera ka abalalu babiri no ababera bamvuma comments za kundi naye kati no kadulina live nga andika abantu 10 katobeda kuja babadde ko bakumpi bameka yapinga kusikulini nanga tebalikinga tebagula bimuli nga bali mukusulinga obukolwa bali bati ali serious toko na omalo kunaba mwana ogende ku bugundi bank funa wali world over mu America world over Kapale nyiri wa America mama mwana wa mama yiyo ogirabye aga Kapale Texas ogirengera ogiraba Girabye kale byebyo Alani jangu mini box yange tumalize kanabeko tuone mutumye omali banchimanga minister baliere banize kuyuna kagamba ekiri wano buli omwanda ba abantu azo mkwano buli anda ba mpayo olwabiri olwati kati baba no bwera buli gola baguza kamuli wano bonna bali mu America abana Uganda tagula kamuli akuweleza chivumo ulinga mazoja kudda kale wa mama sira bulungi kati ya inbox yali ku WhatsApp ndao inbox yangi black kale kati no va ku live